wakati ng'omuyimbi ayitibwa Gravito Mutujju ate nga munnange kw'otadde n'omulala ayitibwa Lili Puzzle Lunabe bakyali mu kuteebwako embeera ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo byeyongedde okwesobolayo nga bigamba nti abakulu bano birina okubateekako eryanyi ery'ekika ekya waggulu ennyo basobole okuba nga oboolyawo tebaddamu kupafominga wantu wonna oboolyawo mu ngeri emu oba endala n'ennyimba zaabwe obutaddamu kupuleyingibwa wantu wonna wadde ku leediyo wadde ku TV wadde ku TikTok wadde ku YouTube. Ekyamazima abayimbi abalala ab'enjawulo ate bo mu ngeri eno beeyongedde ddala okuvaayo ne basobola okuba nga ate munnange balaga obutali bumativu bwabwe n'ensalawo y'ebitongole bino era nga bo bagamba nti abayimbi bano balina okukkirizibwa munnange basigale nga bakyayimba kubanga ekyamazima si be balina obuvunaanyizibwa obukuza abaana b'abantu abalala ab'enjawulo. Okay, hi guys, how you doing? So I'm going to talk about the Gravity Mutujju and Lil Puzzle situation, okay? Because a lot of people don't know how art is rated and how art is consumed. Now, there's explicit content in art, okay? Explicit content. If there's explicit content in a piece of art form, it cannot play on mass media or broadcast, okay? Radio, TV, they can't play it because it's explicit. So TVs and radios banning Nkudi and Gravity song, that's good. That's how the system is designed. Because then kids watch radio, kids listen to radio and kids watch TV. So you cannot have explicit content play on TV and radio. That is okay, right? But then there's a reason why there's a rating system when it comes to entertainment. Okay, mbu ojokola moving eriko 13, olabe moving eriko 18. Do you know why? PG-13 abana bose bojiraba. 18 there might be sex scenes, blood, gore, violence. So it's not for kids. Okay? Now, the same applies to music. Okay? Mbu waloba na Uganda abakulu abaje kuba mu bbala at 1 a.m. bagala kuwuliriza Nkudi bakola Lil Puzzle. It's within their rights as grown Ugandans, okay, to book Puzzle and for Puzzle to perform. No one has the right to refuse Puzzle from performing and infringe on the rights of those Ugandans who are grown within their own money. They want to see Lil Puzzle perform. If Lil Puzzle or Gravity perform at a kids event, then that is wrong because their music has explicit content. But if they want to perform for Ugandans who are above 18, and these Ugandans have chosen the 8th. It's 1 a.m. We're in a club. We want to listen to Lil Puzzle and Nkudi. These Ugandans have the right to do that. Now, no one, not even the government has the right to step in and tell them no, because then it's infringing on their rights. And I'm going to say this one now, and I hope you understand. It is not the responsibility of the artist to raise your child. I'm going to say this again. It is not the responsibility of the artist to raise your child. We're telling abato when our parents are watching their movies and maybe a scene comes on where people are kissing, our parents used to chase us away. They did not put off the movie. I say this again. It is not the responsibility of the artist to raise your children. It's the responsibility of the parent. Okay, let me see. Can I phrase it? There's a reason why parents make kids watch YouTube Kids or Netflix Kids, and they don't make them watch the Netflix movies. Okay, it's your responsibility. And also the government a narrating system whereby explicit content Tanzania ku TV na radio na ye temuina lukisa lubaninga artists from performing for grown Ugandans who within their rights have chosen that they want to see Gravity. Kubanga shoye weba kusawa nyeze chiro sawa msamvu. There are no children. These are grown people. And if that's what they want to consume, they'll consume. People watch porn. People watch movies with sex scenes. People watch explicit content on a daily. Okay? And you cannot police that. You cannot get into someone's house and tell them, hey, a movie about Walmokeke Singa Jijeko. That person is within their right to watch that movie. As long as they're not children. Okay? So explicit content being banned on radio, very good. But you cannot then police people and tell them Gravity and Lil Puzzle cannot perform in Masaka in a club at 1 a.m. because if that's what Ugandans want to hear at 1 a.m., grown above the legal age, you have no right to stop them because then you're infringing on someone's rights. Okay? I'm just educating people. Art
aina rating system, aina PG-13 pakaku A16-18. There's the reason why. Okay, there's always going to be explicit content in art, and it's within the government to set up that rating system and manage. Okay, thank you. Okay, kansubira nti ebigambo bya mukwano gwaffe Big Trill abitegerekese bulungi era munnange mwenna batabitegedde bwe mbate mufuddeyo munzikiriza ate mbenga abayisizaamu kompola mpola. Ekyamazima ndi wano okubategeeza nti abantu bonna be muli mu kuwulira nga balinga bali mu abataddewo embeera ewolereza Gravity Omutuju ate nga kwotadde n'omulala ayitibwa Lili Puzzle Runnabe. Njagala nkibategeeze bantu bange balungi era mukitegeere bulungi, njagala mubakwate bulungi oba mutukwotinge bulungi ffenna. Si nti tunyumirwa nnyo ennyimba z'obuseegu, era si nti tuziwagira nnyo, era si nti twagala nnyo abantu buli kaseera babeere nga boogera ebigambo by'obuseegu oba kale ebisaasaanya ebigambo by'obuwemu. Naye bannange tuli wano okubategeeza n'okubannyonnyola ebigambo ebituufu byennyini nnyini bye tubagamba bye bituufu. Newankubadde mmwe muyinza okuba nga mulina bye mwagala okuwulira ne bye mwagala okutuuma ekintu kino. Ekisookera ddala ngenda kukoonera ddala ku nsonga Big Trill eringa ey'amaanyi ennyo gy'asookeddeko oba gy'ayogedde mu bigambo bye byonna. Ensonga eyo nga nange kamwa koogera nagyogerako. Navaayo ne mbategeeza era ne mbagamba bannange nti abayimbi b'eggwanga Uganda oboolyawo n'abantu abalala be muwangaaliramu eyo obuvunaanyizibwa obukuza abaana bammwe si be babulina. Abazadde mmwe kennyini muyina obuvunaanyizibwa okwekuliza abaana bammwe era muyina obuvunaanyizibwa okubagaana okukola bye mutaagala bakole oba bye mulaba nga bikyamu. Mulina obuvunaanyizibwa bw'amaanyi okubibagaana obikola. Naye bwe munalowooza nti abayimbi be bagenda okubayimbira ng'ennyimba zaabwe oluvannyuma mu abaana bamwe mubatereka ennyimba z'abayimbi bo baziwulirize mubafunemu ekyokuyiga baleme okukola ebikyamu, oba nange mubeera mwerimbye era ndi wano okukibategeeza nti mubeera muli mu kwokya. Big Trill alina ensonga gy'akoonyeeko n'abagamba nti bannange entertainment oba music ayawukana nnyo n'empisa eza bulijjo. Wakati mu music oba wakati mu mizannyo gyonna egirimu entertainment waliwo ebintu ebikolebwa ekyamazima newankubadde nga biteekawo embeera eweebuula. Wabula kiri kimu gwe kyolina okukola. Ebintu ebyo teekawo embeera eziyiza abaana bo okubiwulira. Kubanga tetujja kukigaana. Ennyimba ne vidiyo ez'obusegu kale wadde ba Gravity tebaziyimbye oba Lili Puzzle ne vidiyo ez'obusegu nga tebazikoze, abazungu bo bajja kubikola era abaana bamwe basiba ku TV z'abazungu. Abajamayika bajja kubikola era abaana bamwe basiba ku nnyimba z'abajamayika nga bawuliriza. Just imagine nga n'olulimi tebalumanyi naye nga bagamba nti bye bayimba bali babinyumirwa. Era kitegeeza nti banyumirwa nnyo ebintu bino eby'ekisiru. Kitegeeza nti gwe omuzadde gw'olina okuteekayo nnyo responsibility olabe omwana wange mukuzizza nti naye ng'ekyamazima n'abawe muzina wataba Gravity Omutuju wadde Lili Puzzle mugenda kubawulira mu nsi nga gye bali bagenda kuba nga wagagambo gayitirivu nnyo. Musobola okuba nga muli mu taxi omusajja n'ayitawo n'akubawo ogugambo nga gunene bwe guti ng'olina omwana wo ogenda kukola otya n'oyo ogenda mukwata omusibe. Ekyamazima Big Trill ayogedde ku nsonga endala y'amakulu n'agamba nti abayimbi b'eggwanga Uganda bano be bagaanye okuyimba kye bakola kiri kimu, bayimbira ennyimba zaabwe abantu abo abalirede okuziwuliriza era ennyimba zaabwe zino baziyimbira abantu abaasusadde emyaka 18 nga babeera mu bbaala bo ze baagala okuwulira. Era Big Trill n'agamba nti bannange bwe mba musazeewo kugaana bayimbi banene okuteekawo mbeera ya kubagaana music waabwe, at least mugaane music okuplayinga ku mainstream media mumugaanire ddala era tajja kuzannya. Ate ng'era tukimanyi bulungi nti ennyimba z'abakulu bano zibadde tezizannyibwa ku leediyo za ggwanga. Social media oba oliawo n'abantu abalala b'enjawulo abaagala okunyumira be baziwuliriza era be bazifudde hiiti. N'olw'ensonga eyo gwe bw'ovaayo n'ogaana omuyimbi okuyimba ekyamazima oba omuyingiridde mu ddembe lye alina famire kyekisooka ekyokubiri asasula omusolo nga Munnayuganda yenna. Kati gwe ovaayo tanomugamba nti tagenda kuddamu kukola omuteekeddeteekeddewo mbeera ki gy'agenda okuba nga ate munnanga abeezaawo ne famire ye.